Haleluya. Ekitiibwa tukikiza Mukama.
Santo Padre. Santo Padre. Guhurira kuri uwo muntu uvuga ati ukamuhereza tumukwara kumubwiriza sabise rero ya social distance nebuba agize ubukumwa bukumwe mpisa wari bekukuma ki empisa uri bwayitabona kati muna tereriranye ni wari uwo muntu urebenga iyo ubudde nayo ukitegete Uliyesi mchala wa mwami wa na yu kumepisa uwa kuwa tuwaliwa wa mateba wa katukula chokola kumukubida mkwizi kati yako muliteka wala munga mani tulende uyo kwa mkwizi kati yako tulende tofa wa yu kasita nzeba tugena na kusula wa mchitebe Mbwangu ila katika kama kwa mchati tekali mwonyo Waba waka kute kwa mwujiri kwa mgambi lako Nga mwuriba kama Uwira kwa Yesu kwa kwa Yesu kwa gara Kovachi Kovachi Kwa gara Kwa gara mkubire gara Zibereza amani za Yesu Zikuye wakuwa mugambe wewa ne? Hau ya gada nizula Zisemu katonde kitima wewa ne? Hei ya gada nizula Wewa ne? Kupilo uchamu kumuse yu Hapande yu eche mchirichimu Eche gambo Eche kwati kena noku wama Eche musa musa Hello, uli deche. Okuwanga kwa fe mpadonda, si kwa jazz. Kono no yebazo. Yategeka, ebintu by'omwoyo. Musome bayi. Igamba bwete. Yajja mu matwale ge. Abali mu matwale tebamusembeza. Na ye bonna abamusembeza. Yabawo obuyinza. Okufuka abantu kamba amina nawe Bible inayogera mu kitabu cha Petero cha Yohana yes Yohana ye barua Yohana barua negamba wetu buli ekizaliwa Katonda kiwangulenzi mashi karaba zangaraba buli mwokulina ekigambo nsi Batengeza mani gajizikiza Aga fukira mwusi Mta kile chema Wange nsi Ya wangi kwa Amani gajizikiza Mta kile leo njiri yolo Mulu kibiridi mwe Haba tulidu wabu kutitudu Tuli mwyoka na wepalu Gulie chizari wakatona Chiwa mwulensi Okumanya baiguli ya chikola na mungeri indala pia gama na gama ntikuli ya azali wa katonda ale katonda tazara kiswa ni ya chikeli na gani buli ya chizali wa katonda chiwa angula no matter ufana na ote kasito zali wa katonda nso genda ni wangu gamba amina nao gamba amina nao Tofa yu kambabuli lechi Ugenda kuangu raba lomu Ugenda kuangu raba mbani ya bechi zikiza Elaka ambagambe yeji bambu chichina Engulitwe unya Ukutangu ya mbuna mbogo kwe kubakiza nenda Nchiwa kile Buli mtu ya nari kunsi Engulitwe unya Ambagambe yeji bambu Uwari Tusande na masomero kunyiribu Uli mchitamu kwa ukufa Esura kuminanya Tuwa kakua kuminasa Gano gamba wetu Baibu kye gamba Ekeri awa yisiri Nerimbe Nare gamba na maisiri Muyamu Enyanje niyo
mfunge bali maso mutumulirenze Musa na abana ba Isirayiri bagenda okutumulira emabega nga Farao n'amagye gabagobere oba gabasazeeko ng'enjogera y'ennaku zino bwe ate nga mu maaso nyaja nyina kino kunaku gwali omukimu Katonda tagenda kulekayo kuleeta bulokozi eri abaana nidako okutoobupeeka lukitegere ate obulokozi tebujja mu kiseera w'otetagira kulokolebwa lo ate Katonda tagenda kulekayo okweraga John nga bwali omuyinza w'ebintu byonna era engalokiozeka lekaleka bakulimba Katonda bw'atakulokolera mu kaseera kati tomanyi mukama nomuzanyan'obuzanya obaobeera n'omusajja omusajja nga tokumanyi babuulire kungi bw'oba totuukangako mu kizibu n'olaba mwami wo bw'abeera ng'oli mu kizibu tomumanyi ewe munantiisa kasi tomumanyi omwami ategeerekeka mu kizibu oli omugole n'okutya bino omwami byakulagala kubanga akusanga omusiikidde amagi n'omuzinaku n'omuzina ogumukulisaayo buli omu ayina bwalagala abuyo naye nadde waka nga akwesu tomumanyi naye ng'ekizibu kyazze omwami n'ajjayo amaanyi ge gonna ofundikira ogamba nina omusaayi yamereddewo mu kufa kw'amaanyi yambeereddewo nga ndi mulwadde nina omukyala ndi mukumeggana naye sizonye omwami we akoze gyonna kyala gaali musonyi namugamba musonyi we toli mulobo naga ndimusumba ndi mulokole sijja musonyi ekyalawo kimanyi yamugamba njagala kunzaalira namupeeka omwana omukyala muneyeevaamu naga tibaanzaalira omusajja kafunye lubuto luba lugenda myezi etaano mukaaga tegwekyanze n'atandika okukaabira yamugamba nti njagala kunzaalira kinsiiba kiikyo kitambula kigenda nonogamba muganda we sirika okijjanga atalaba ojja kutereera obukakano n'asinda lugenda lufuluma lulo lwambuka lugguka onaaba nabuka muzimaaso teluguddeeo lwe lwavamulamuyibambi lwamuusendi sore eyamutwala mugwaliro eyafaayo noono n'amutunuulira n'ayiyamu mukazi n'agenda n'anoonya abamunyiga n'anoonya eddwaliro sikagala atuula kubuzibwayo yagamba olumu nga yerabira n'okumbuuza bwe nasiibi naye nga nze nfa bwe yamala okwejjanjaba ebizibu bye ne bibona ono omwami n'asooba mpola yali amukwatako mukono n'akugasukennamuto obusibu obukujjudde bwenabadde efa abadde okanaka kati nkonye lwonjagale nyo mubuubire oyo omugambe ti allo balwanegatekyeganga agamba nguna aba abalokole bekasu aatiye katonda kyakola ulawulawulawula ye bwaba ayagala okulaga enage gamba muno enage ye yennyini agaza ebizibu nebibaawo nze mulabyeko nekamukama lwaki kino kirese nasirika bwali natonduza lwaki mukirese mbitabuyisi nkikujjemu katonda waise mubizibu katonda mweyeragira mwena abali wano kabaweyo amagezi sigambye nti abantu bamwe bafune ekizi naye obankoya omuntu ogwafunanga ekizibu bino byobadde omuwaana byonna mulabye nti ebibadde bigambo kati ndi mubikolwa byenyini waliwo ategeddwa
Gamba amina. Mulage. Omwami mulage. Omukyala mulage. Gamba. Kati mulimu. Kyo kye mulimu okwogera. Yalwa. Ng'olina ekintu kyonna. Ekyo kyennyini Katonda ky'agenda okuyimiriramu. Yeerage gy'oli nga bw'ali muyinza w'emibiryo. Gamba amina. Ayongera mu kitabo ky'okuva essuula nnya n'agamba bwebwati amannya gange nze ndi Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo. Ago ge mannya gange. Tubagati ate maama okusibuluka tekunnaba ate bamuleetedde ekyokunywa. Gw'oli mu bulekaana nga nze nsiiba bwe mbuulira ate nga bwe nywa ate era bwe nasi. Musumba olw'oba osiibi oli mwoyo mutukuvu akole kifayi gwe tomalira essaawa ziwere 12 toli mukubuulira ekyokubiri gw'ebisibo by'ensiibye ne babigusiibya mu dunia yamugwe bodduka ku nsi noga nti Yesu ntwa nange nkimanyi nti nkalakasa ebisiibi naye Katonda akyampadde ekisa olugiri olufu soma tuli mu Yokana ibaluwa sura 5 tatandikire ku nnyo olusooka. Yaa buli muntu yenna akkiriza nga Yesu ye Kristo azaaliddwa Katonda na buli ayagala eyazaala ayagala n'oyo gwe yazaala. Yamusomera amaanyi mawulire buli muntu yenna akkiriza nga Yesu ye Kristo oyo azaaliddwa Katonda na buli ayagala eyazaala ayagala n'oyo gwe yazaala. Bw'oba oyagala eyazaala n'oyo gwe yazaala kwagati. Kuba ekyo kwe tutegeerera nga twagala abaana ba Katonda. Bwe twagala Katonda ne tukola ebiragiro bye. Kubanga kuno kwe kwagala kwa Katonda fe okukwatanga ebiragiro bye era ebiragiro bye tebizitowa. Kubanga buli ekyazaalibwa Katonda kiwangula ensi era kuno kwe kuwangula olunyolwokusatu kubanga kuno kwe kwagala kwa Katonda fe okukwatanga ebiragiro bye wulira Bayibuli kyeragira Katonda yatonda eggulu n'ensi atusomesa tulemwe kukwata biragiro bya Katonda ng'obugu kupeera kikabiri tokwata biragiro bya Katonda ng'omusaalaba. Mwenna kambasomese kino olwaleero omuntu yenna bw'oba omwagala ebiragiro bye bikujumira. Halo ekyokubiri ekintu kyonna bw'otegeera amagoba gaakyo oba amakungula gaakyo okikola n'amaanyi witamu ekintu kikwanguyira okusinziira ku makungula g'okirabamu. Halo waliwo ategedde katwogere ku kigambo kye bayita okuweerera n'okusoma. Ekigambo kye bayita okuweerera aweerera n'asoma kumpi bonna emisaalaba bali ku gimu sente z'okuweerera tezirabika nina okusoma nnaku yennyini bakugeza ku makya bakusomesa ebintu bye bingi naye mpola n'ogenda ng'osoma naye aweerera anyumirwa n'asoma naye akola kubanga owulira ng'omuntu olina ky'omufuula tewali kyakuwenda nga kubaako kintu ky'ofuuka oba nga kubaako muntu gw'ofuula kintu n'otunuulira omuntu n'osoma nagendira nga nawe wafuuka looda olwaliro wano sisiibyewo nagambi banabira baba wanjagala mukubira essimu omukyala asabira wano yava wano n'agenda akola ekkanisa yakozesa nsigibi n'akuta naye waliwo omwami omu ku kitundu looya aba akulagira kati obuuze looya gundi bwe mbuuzizza ababoda nibaja ennyumba ojja kugiraba ekikomera ky'amaanyi nnyo geeti y'amaanyi
Kwegamba mchiechu echiwali kila aloya. Yake kuse mwiki. Ilipati kwenyeze ngapita kumikomera. Nenda mechukomera. Amagezi kakengane kuchiechi. Bilibyo nabi yaba mundi wana abasubula mwawino neba kuna chino cha aloya. Yafuka. Aniyo mwababi. Yakola ato. Kati, oyunuka nukia. Chino chiechila kachi. Ni cuba,
Nalapo muna kuli akwate koko na ngani ita upere. Hey, upere, upere. Bamuweleza ku social media. Ungeno mungu yangu ya adere. Ungeno hiyo ni mtere hiyo. Hizo. Umusajia na hafu mtuka ringaji wa mwe wa sisi. Mune kate tenu amu. Muli mwa na uzati ya limu na angoli ya limu chika. Haba chika beba ziku. Nani ni mtere? Nani yoso ulo mote? Nena sibeze me. Ani kala ni mwere gare kanyo mtere. Mojabu liye mikoju. Ani agambani. Amani. Na yoko mulope wa Yesu. Yesu nga ingira mu nsonga nga mutwaliramu esara ekukunkumula emizimu gyekika ekunkumula kamalongo ekunkumula ko salangirami enafu yetukubweri tibwiri nafuya emizimu gyonna nga tugizizaayo nekidire yagisingika Ini saat disuruh kita muka mana? Ati nak usul di muka je gaya ini dan itu. Budiana hari ni agak wan muka mana mula? Ini kuat ya aku. Katon doa ya tuan dek turun es. Barat dia wujud. Katon dangan abang tua abang bersama ini nak. Barat dia wujud wewa. Sebo. Barat dia wujud lagi. Katon dangan nyawa ni wujud lagi. Ala na ita kuyaka. Nasigara na wa mwadu na Yesu ya mkama. Na ye mwena mwile. Isawa yoku gabule etuusi. Ibu minagana na kutu mengali za nisari. Kanto vile kuduli na njulila. Isawa yoku gabule etuusi. Ila kambagabe chika. Ngo mweleza wa mkama. Mani mwile chika. Katonda tasobola kukuyita na kuteka maso gaba. Nga ya kuyita. Na ungovela maso ke. Na atakuwanga chikambo chifajara. Mimu katonda kubiyako lila kweleza. Ababi kulilevilo. Mimise. Obo na kiliza. Obo na alekayo. Tuli musizo. Katonda mwayagalo kuna kizala huko. Amen. Kino chumgendo ukulawa, mpulia. Kino chumgendo ukulawa. China atiro ukulawa. Wani waba, ababa tebesi ke mzimu. Ilanga ba amani mzimu. Ngabaseka. Ngabe ya ngana. Mzimu jabo ngajiba wate. Inse yungo yelimu kujusa. Abangu ababa teba kaba. Ngabesi kakatona. Akinda kutani kwa useka. Bayi biye gamba bayi mu kisaba kiza katabala biye. Katonda nyambi wabe basatu abakiriza. Jemba jemu sansi bindi kiso kyo chawali kuba. Tiga amani. Awa bagenge 10 chirimu okeso la 17. Olinyo lwe 11. Awa bagenge 10 ne bajje Yesu ne bayimirira wala. Ne bamugamba ndi Yesu okusasire. Kike kimirize wala. Ekisoka bali we bintu bibiri abagenge batambula na bagenge banna mani bwaje bawulire nsi ya bakyawo esimu okuba ya mugenge munno nabo byo muli muti ne mwokebere simu yo mulala gwoloza nti asobola okuyamba oyita kompite bano bakagawa emizimu gikukwata ne yali asobola okuwa emitwala atano tujinza mukubira si Ebuka kukubira odidoji ngo ni mama ande kefe kuri ba. Anonya kutukudali. Oyine ntongo za kwamba. Omuntu wasaba ke mikwara abiri na agakumba. Toyinza kuba yo kugali kati baya. Ubona ba mumbera toba na ntongo zikatonda ya nyamba. Nze ntongo zikolera ku gwensinga. Ntongo waisi. Batumo. Nzira boda bana kukole deke kono na mugezi gezi ni wamanya sikweta akani. Masu zebuti. Niyo wadai wa mungu. Niyo kusura ati mkweta. Mama, mama, mama. Mama, mama, mama.
nzonguma siku akasitambira ngira chiyo chawo amamba kusinga mukolera kendo ndori dai ndi kutawala bora pako mukunga kusinga ngai namba dada kaka no vere wasiwe omukazi olumya okere kitamba naka ndi sebo embwa kwepera wasiwe meza deri oko kumukumukwa naka ndi goli mukazi anafune chama kero takola ndondo okumanya abalokole munyine ndondo ne Yesu mukolera kendo non so ga busa bino muleta ka kajanja ne ntondo na yego tumanyi ti demon yezi kuliko ya siko mwa suze muti nze bora bas bora bora amune se koru kezi kezi hai era le gera di ga ina we yaja wala na wafuna abantu sire ka kezi kezi ku mtu kweneta ganzi ka kana mbera na musimu omusumba omunga buli wiki ambayo mpwalo mutengo lilo ni ajere ngavuma Bebe wafu mafai, kutukuruwa napo mkwaro. Wiki mkwaro, haa ikate mufire mnyumba. Pe mufe! Mkwa ndira tuliwe, nanga ndikuli mado numbeka. Yawa, nga nsumbe chachi ya liwari munda. Yonanga nziku. Hawa, kulisitari wa bawaya. Mkwa ndireta hata bawaya. Nabuli mado nonengu mkwaro. Nga vele, kareru wakuruwe ye mbrako, atamisanga ubigere. Kabanga yao matuse. Na ngama kerose ni mkama nzisi. Na njiri kajiri kawa. Hiyo katu wajibula wangetu nula kudera kata. Mwino. Kwa ina ye nunja. Sabi nizanyo. Na njiri kawa. Na njiri chemi sana. Na njiri kawa. Na kula soda. Na njiri kawa. Kwa mada kukum njiri kawa. Na mbo mkwaruga ni mkani tato. Vereo. Ne mwana. Omutu kwa vera. Na mjirezi kirezi. Wana mwana. Aba mbu imechisi. Omuntu yabulisa nawe omwereegerako bw'agamba nti ndi mugezi ate konga naye olumu akola ekyobusu mugamba oli mugezi abamu n'obufumbo gye buba bumalema abasajja baagala kuba waana buwaani taata ekwekaba ne bwoba oli muno bamukokyali mukazikoke abasajja baagala kubakolaki kati nokamba mbulireyo ekigambo kiri kiri Kumpulina Nuhu sangalo nanti Ye muenda mtepi Habaka wabugana Mufunda mirogwe kutaka Na ye lona jibu atura angawa Nuhu mwami wana atura Nibaga mati wafunda mirani Yendo wafunda mireba Wali mfunye omu Andaba na kufungiru Wapitakele ni nakati kwejira Na yu sobole choki nanti kwejiri Atenga neka tofunda Mbuse ni uzo vyo nonge ni tatu. Ya gara kwe maa mbuse neba ke. Mwamu kamerenga. Kumengo ya ye kabaka wo. Naba kamba ya ya kari mchati. Ya sasura mwusi kwa mwosura. No wana bobi ya nana mbara ulo mwano yo bobi. To wana anda mwusaki ya waliba loo. Aje kwa ndo mzina kwa kiti kende wa bobi. Uwana mkula kwa wawa wana na kani mamulu mwano ya bobi kwa kandange kina mchili wa. Anya kekende ya mababina. Na ye mbio ya kio kubona wana nubu wa kuno mshi. Kuli mkua na sematimbe, ero mwano ya sematimbe. Ala kikakua TV to process by process. Kende wa sematimu. Mwasu ze munu njera. Wana balali ya uyani. Yekaba kapu. Hanya tegebeja nabani. Hanya tegebeja. Amina. Mira Yesu mbaliza. Kaka tegebeja. Kaya kwa hivyo ya gamu ya kwetu. Buli ya chizani waka tuona chua ambula chini. Ukira na amani. Mbulie chua mbuna katona chua mbuna chini. Yes. Yes. Tuli msizo. Tuli msizo. Mbuli mroko leye na katona mamu yeta agina. Yete yete. Akati mbina. Mbina. Soka. Baa kevi itu. Yoke veda. Elioka. Mwake kutia mbina. Baa kevi yoko lachini. Mwagina na mwagina.
tunda yagamba bana ba Israeli. Lubelebele sura 15. Ogenda tusomera ko ansa. Aranga gamba Ibrahim nti ameseri mwana ki omukiti omukiri yengendo kubawo. Soma amazo kuma sura 15. Kiri ya kwa mwanzao ulinyo luo kusatu kipula yu na yu gira antidaba tumpate zadi wali wala vayu wali wala minati teka teka tekira tekira obude ni mungu ngera ayu gira na yu chiroto wanzao wenjaka unyiriri ulongo kiri deko unyiriri ulo kumine bili tani kati unyiri awenjua weyaringe kwa aha utulotu unji netuka kuhibula nga tukunde kuhibula ndelala ya ngele na umo tisa iye chizikiza chikutene mugu wako ya na gamba ibulamu tegele la darange zade yoli ibagenyi museteri yao tegele la darange zade yoli ibagenyi museteri yao ila bali waweleza era bali babonya bonyeze emyaka bina amen era ne gwange lyo bali weereza ndirisali omusango bali okaba vayo nga bali n'ebintu bingi na ye gwoli genda awali bajjajjaabo n'emirembe oliziikibwa gwoli mala okuwangala obulungi ne mu mirembe egyokuna balikomawo nate wano kubanga obutali butuukirivu bw'omwamoli tebunnatuukirira awo enjuba bwe yamala okugwa ekizikiza yakikutte laba ekikomi ekinyooka n'omumuli ogwaka ebiyita wakati awali ebitundu ebyo ku lunaku olwo Mukama n'alagaana ne Ibulayimu ne Ibulaamu n'ayogera nti ezzadde lyo ndiwadde ensi eno okuva ku mugga gw'e Misiri okutuuka ku mugga omunene omugga Fulati omukiini omukenisi awenjagale nnyo ulira nawe tandi kugamenya omukini omukenisi nomu kadumoni nomu kiti nomu perisi nabalefa nomu amoli nomu kanani nomu kirugasi nomu yebusi amin babu ndeyo babu beba nila Katonda buli w'otandika okutabagana naye waliwo ebintu bibiri byakulaga ekikatonda bw'otabagana naye akulaga future akulaga ebyomumaaso kamabulirekiiraulira obulamu bw'omulokole Katonda bw'aba yakulaga ebyomumaaso obaamu akagamba korona ne bwananuma oba naaluma ensi yonna tesigenda kufa ekireetera abantu okufa waliwo ensonga bbiri zokka buli muntu gw'olaba afa kanti kugamba abantu abafa waliwo ebintu biri byokka ekisooka tebalina birooto bya maaso ekyokubiri balina ebirooto by'e maaso baabibaaba tebakyabikiriza bw'oba twalina birooto bya maaso okufa we kunajja kujja kuwaagula bw'oba olina ebirooto by'omumaaso okufa we kunajja kujja kugamba eyansuubiza nti nina okubeera omulamu nina okufumbibwa nina okuzimba ennyumba siyinza kufa kati nga sinazimba kati Katonda ayogera ne Ibulayimu naamulaga fyukya ye n'ey'abaana be kati ebyabantu bana abamanyi n'abalaba bw'asoma ebyawandiikibwa amanya abantu abeeranga mu bayibuli nga bagoberera ebyawandiikibwa n'amanya nti jjajja fe baamugamba okumala ebyo emyaka bina kati emyaka bina giweddeko okugenda n'ayingira mu nsi gyosonekale gye bagamba bwe bati mu kitabo ky'okubala bano bannaabwe baagamba nti abasajja bawangu era banene yoswa ne kale buli bagamba bwe bati obanga Mukama Katonda waffe atusanyukira ensi tugenda kugina mwennahuulire bwe mujja wano kyaki temujja wano tubasabire mugende mufune ekyeggulu Katonda asukka mu kyeggulu
simu kondora mkuli wansi wa migerebe mgato fale ya kuroge ya vijawa na yengo ulira mamanya kakamba mti watechiri nge chiche gumiza na yengo noza katonda ila kino vya katonda temisi towa temisi towa okusama tebuzi towa okusima tebuzi towa okuwayo tebuzi towa okutambulira mutuki ni mtebuzi towa tebuzi towa. No, Wabisumulira mukubo bimfuka oyinzo kisule kasudu duwe kabonu nacho kumenya lugatuka we oba mayinja mutima okune ka gendo nasumulireka omana mutima ne kugati bodu ke wakanga chikumbeni oti sumulire mudiro ngana abana bala amayinja buli muntu asulo bloko zetu cha rozo. Wajira na kula kumkona kana ebintu bine bya Yesu babimenyera bwereza. Na roza abantu kali bafanga te bafumbiko. Banaye. Ze uri yanga yali ayimba mama. Nga yatendebeza. Na iyo mwana yatali kankola na akolola na asesema na afune ndiro. Ne tumusike chako. Nga tafumbiko. Na ebintu bya Yesu bino. Bino. Yani tumenyera bwereza. Omanye bizimu ya zeulia abantu bali mu church munonga baina ne yirisi yona anti satis wo mulaba ko echu sango toloboza tereza sifati yirisi yamera mu nsafe a kitia ya yingira washu kuti mtakikwata chengao ya mgani mwana wangu roli sumula yirisi ya mbolifa chimutu wali ya miaka 15 na alomu kani na alio kakuruma mwashu na wani musunga ni necha mwajimanyi ndibulijua njima mwashu kutimu na irisi nunga ni mwana wangu ndibulijua ina irisi hii musunga owa irisi mkama tamuba vikulira katonda mreka ono mvikula na atamu vikula yes oti heka tonda mkama nomu ya naka na mwechi sila kyo kwene daba amaloko haba nukwa ina irisi za abu ya mzebapu kutoku wa malo kuyimba na sisinga na yirisi kala namba ni kakwene miyake wana sula yirisi yo na tele na umro kule na inga yirisi na yirisi ee finyari yabe awala kule mime na mani kila nga woyamu ee wakuli usano gawo kwa makatoro wale waka nasi singa nani kakira na amani nasi singa nani anamu imi yaka msabu nejibu wako na aleta jibu kwa nako nekudu kukumi inkiriza na hirisi wakano kuchuku yu ni mamutu wale chako sista wela wanulijia imbe vete vinakona nakuamu amani uruwa pasite yako nenaka manyambi yu pasite wulijia ina hirisi mwuri ya kwa uwezo mwende, how are you? Walu ya suzo mwuri, tukenda kusaba yote, mwagere na ama, esara, esara, nga wajitia sitani wange bao, njaka la kukusa mamani, elani ya karote, nisi sowa, kona yo uloko luhuwo, hai, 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 nafuna ekirota abo zinoboko na mwinga zigenda maso kama na ngamba ngenda kusura abantu bange mudogo ekirota nange ne ekirota ne kintisa nenda be ekirota nga twali kusimasi batusima nenda mumunga kisima wano pika wota kama nyanu hivwala wa omuntu ya sima nga waliko kasasi uluwa sima mkasasi mkasasi no nabo moka nabo lechinya wansinga chiringa haka yunga ni inga katumu nyugwe katunga mwimu mchala atu awate mchino kumare miaka ya saka ni kala nechuka na afuka wakula unajibamu sivira wajie ni watane kasasi no mraba ajwa kukasasi uyugubamu sivana
ebanga lyo nasa batasibika na ye yachuka yali mweru natugala ningo msiga amana nenga taleseyo kusaba mukama na ngaba ebogo lyazinga ka abana emulire oloko kanobera mchaji no mara mwe miaka 10 nga waliwo ekintu katonda kyata kusumululanga wangi nga waliwo ekintu mukama kyata kulanga ki kambabulire mumubulire ebyo kino naye sizoni ene etuuse eyalokoka edda neyakalokoka mwena mukama agenda kasumulula nebwe munagaana ezo esaala zosabye zeegase kuzaabalokola abalala nga ba nze ku lusozi olwa Prayer Mountain nembaako we nakulako katono nga ndi mukwerongosa nongosa ngatto zaaga omwana nandeetera amazzi ne mugamba nti genda ogamba abali waggulu ku lusozi nti omusumbayiga Peter amyokya ne njogera n'amannya amalala ag'ekigagga Don Binyonkondo nagaga ani abanoni awali mwenna muwulire nze nayingidde dda mu mafuta g'ekigagga Kama mbiro otobyo. Urutawo kituwana wadara.
Yeah!
Yeah, take a look.